Ministry y'ensonga za East Africa etegezeza nga olulimi Oluswairi bwe lugenda okufuulibwa olw'obuwaze mu ziyafeesi za gavumenti ku mikolo gy'eggwanga wamu ne mu bantu ba bulijjo okulaba nga baluyiga. Bino byogeddwa Minisita w'ensonga za East Africa Rebecca Litwala Kadaga mwayanjulidde ng'ennaku z'omwezi musanvu ogw'omusanvu nga bwe lugenda okuzibwa wano mu ggwanga nga lwa lulimi Oluswairi. Kadaga agamba, luno olunaku Uganda ejja kuba yeegasse ku nsi yonna okulukuza era ng'emikolo emikulu gya kubeera ku hoteli ya Africana mu Kampala. Olunaku luno luzze lukuzibwa amawanga naddala ga East Africa ng'omulundi ogwasembayo okulukuza lwakwatibwa mu ggwanga lya Tanzania nga guno gugenda kuba mulundi gwa kubiri nga lukuzibwa. Kitegeerekese nti ku lunaku luno Oluswairi lwe lugenda okukozesebwa. Minisita agamba nti wakusibwawo n'enkola ez'enjawulo ezinayitibwamu okubunyisa olulimi luno mu bannansi. So we have a national organizing committee composed of the partner states that India and Kampala, and they want to take in charge of this. We also work in the private sector to ensure that we have Rebecca Litwala Kadaga akinoganyizza nga bwe bagenda okulaba nga bakwatagana ne ministry y'ebyenjigiriza bateeka abasomesa b'Oluswairi mu masomero. Mu ngeri y'emu agamba bali wamu n'ebitongole bya gavumenti byonna mu kaweefube ono. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.